Mwabale kwe kuumira kumukuto wa Ugandan Life Seramanya nze Segawa Marishiti. Waluwa wa maji ya genze maso noko bedanga singi sipo msango gukaba sanyo mwana ataneetu uka. Inambe zili ya wansi, oja kubedango janja bibuwa obrado wa ulcers, pressure, sukari. Amanyo agali bibuka namu abasajja kusaidia kisengite vita ambula ulu unji. Edaga ine ulia abo, ate nubabwedo uka nalija kubedanga likutuka ku. Bagalo kusala omugejo, yagala kujja ko mikono obalu buto. Oyagala kusala mubiri gonna alyettanire terina side effect yonna. Kati Corporal Allen Patrick ono yagenze maso n'okubeera ng'asimbibwa mu mbuga z'amateeka. Era ono wansi wa kkooti y'amagye ng'ekubirizibwa chairman waayo Brigadier General amanyikiddwa nga Freeman Mugabi ono yagenze maso n'okubeera nga muzaayo n'agamba awo giroddayo okutuusiza ddala ng'ennaku z'omwezi 11 okutulumu kwa December ate yobanagenda maso n'okubeera nga bawuliriza okwewozaako kwe. Ono omusango ogumuvunaanibwa yaguzza mu mwezi ogwokutaano nga 5 omwaka 2022 kitegeeza kati sofa wakayitawo emyaka 3. Mu mbeera bweti ono yali eyo mu ssomero ery'amagye oba litendeka ab'amagye esingo. Somali neno, liyari lidanyi amaka omwali omwano ya manya tutugina kubeda nga tugogera. Mumbera wetyo, mkufuru mamu yali atute simu yembo kuchajinga, mkutuwa simu kuchajinga, ya gina maso nukubeda nga gamba abana abaliyo. Ene simu njirese nenja koma wubu do wetyo, nsobulo kubeda nga njichima. So, Norenso ongeyo, buena koma usagala kubata ataganya nyumba jireke nga nzigule mwulide ndi ye. Abana baneno munange baliko mama wabwe nenga mama wabwe bamanyiganye no Omujjasi ono. Kati mumbera bwetyo ono mukudda mu matumbi budde yakomawo nasobola okubeera nga agulawo era mu kugulawo gwe mukisa gwe yakozesa okubeera nga akwata omwana ono w'emyaka 14. Yagamba nti ekimuwalanya kiri kimu nkaana z'ettaka. Agamba bino ebintu birimu enkaana z'ettaka y'ensonga lwaki abagenda maso n'okubeera nga bamusibako omusango ogulinga guneeno. Kale mu mbeera bwetyo nga tugenzeeko saidi zeeyo ekitovu nnume mukomera ennyendo mu district ye Masaka. Eno waliyo musajja mukulu amanyikiddwa nga Joseph Galiwango. Joseph Galiwango ono yasangiddwa nga atemuddwa era n'afiira mu ntiisa. Entabwe emuviriddeko okufata n'abakubeera nga etegerekeka naye nga akimanyikiddwa nti mu kitundu ekyo ono abadde akola omulimu ogw'obwa bbulooka. Obwa bbulooka bw'abadde akola nga bulookinga amataka, amayumba, kosa n'amamotoka. Kati mu mbeera bwetyo abatuuze bagamba nti basembyeyo okumulaba ng'atambula bbala ku bbala munne nga yeesanyusa. Kati bazeemu okumulaba nga yagenze maso n'okubeera ng'atemulwa bwe yabadde mu kamotoka ke aka Starlet UAG 429H. Akamotoka ako bambi ke yabaddemu era baneeno nti bazze ne bamuyimiriza okakkana ng'afulumyemu mu kuvaamu basobodde okubeera nga bamukuba ekibbulooka kubanga bamusanze n'ekiwundu ekinene ku mutwe gwe. Kibi nnyo, kibi ddala naye nga mweyongera okwekuuma. Nze Segawa Mureshidi.